embizi ente tano embuzi tano Obulumbaganyi buno bade ku kyalo mu kusu ekisanga mu Gombole ekyegonza mu district ye Gomba. Ekiminya ky'abantu bwe kirumbye omutuuze Matia Bikome mu maka ge mwabadde ne mukyala we Margaret Najulo n'abaana baabwe ne batandika okutimbula ebisolo bye omuli ente, embuzi, embizi, enkoko wamu n'okusaba ebirime bye byonna omuli olusuku n'emmere endala. Kigambibwa nti obulumbaganyi buno bwabaddewo ku ssaawa nga mukaaga ez'ekiro era abakikoze bakira batta ebisolo n'okwonoona ebintu nga beesibye obukookolo okusinziira ku nnyinimu era bakira babiyita bwe bawera nti bwe bakomabwo bakutta bantu era mu kaseera kano abawaka we bafunidde akaganya okudduka waka batasobulamu. Abantu balwala abatuuze beemulugunya bagamba nti wayinza okubaawo amayembe. Kati ffe tulowooza ng'abeerusi nti ekintu kikwe kyavudde naye nga tukyanoonyeza okufuna ekituufu. Bidde enduulu ekiro bakubye enduulu bazze ne badduka nga bajja ewange ne mbaggulira kuba natidde ennyo bazze bakaaba. Ne batuyita ne tujja ne tutunuulira ebintu bino naye ng'embeera mbi bantu tebalina mitima gya bwakatonda. Tusaba Mukama atuyamba atutaase. Arukule mitima gy'abantu n'abaana baffe abavubuka basobola okubeera n'emitima emirungi nga si gino kubanga n'enkya bajja kutema bannaabo. Bikome bwe yeemuludde yasibidde ku poliisi ye Kanoni Egomba n'agitegeeza ebyabadde bikutewo eno gye yakeesereza nga tamanyi bantu be byabadde batuuseeko wabula oluvannyuma n'akikakasa nga bonna balamu ng'obudde bukedde. Abantu abo bazze ssaawa ttaano ez'ekiro nga beesibye ebikookolo ne balyoka baddira. Yata ina chaji mejiko. Mbunu mtu vya viva tuka. Mbagweli ni wakarambara. Abamu ku batuuze okuyina ssente bwe kyalo kino giri gooli lutogo bagamba nti gye buvuddeko abatuuze ab'enjawulo baalwala ebirwadde ebitategeerekeka ne bateebereza Bikome okuba n'amayembe era kwe kuleeta omusawo eyakwata kyokka abamu ne bawulirwa nga basigadde bagamba nti tebawunye ng'ewasuubirwa okuva obuzibu buno. Naleetako ku musawo n'atugamba amayembe agatutte natwala miliyoni emu n'emitwalo ana ate okwevunula batugambye tigamayembe gaakomyewo. Poliisi ye Kawuna esitukiddemu n'egenda okutandika okunoonyereza ku bantu abatwalidde amateeka mu ngalo. Era omuduumizi wa poliisi mu Gomba, Mark Ajuna n'alabula ku bantu abatwalidde amateeka mu ngalo kubanga ekitundu ky'ekimu kino we wali abantu b'enkya omunaana abattibwa ne bookebwa mu nkyo. Luigi ne lukuukamu ne lugwamu munda. Batugamba mufulume muveemu. Oda babikuba byonna bagamba batya? Agamba bulogo. Nti mwalo gani? Awo simanyi. Ezanze nti Batemye. Nti ddi? Kati. Beni Sentongo, yakusakidde gule lino, Club Kede TV.